Kapiamo kende zeko wanango wezi bulwadde lide nkoli mbonzi mwaka tonda nkoye kanoke kadero akubanyuse na bilwadde singe nkoli mbo bazibala mu sente binusu ne papula nandi buze wembisa echenna ku ebintu bino bitwala sente no unzi kango lwadde galwadde nyombi enyono kunyiga ne nyiga kanoke kadde kanzire kuchandese nazina amazina biwala ne binfuwa chenali simanyi byali byantegedde olwadde mabega baka stage manju biwala ne binsalako kyekitoofu byali bina waliko kimuwe kyakabina kakalina bwe kityo ne kintwala mu lusuke wakajimu kyanda kyakuba obugalo alutone kisaako nga bwe mmanyi oyimba besi nenzituza twanyumirwa nnyo essanja lyakuba enduulu ebyayina emigogo bambi byatubeererawo n'agazi nedda baamufuuwa nkanja enzi kuteeruma kkundi linda kungi gye mbitebye mwera bannese mna 40 degalwadde ne mundeke nete mna 40 degalwadde ngendera ddala sidda mna 40 degalwadde kati nno munkwate mna 40 degalwadde ne sebaaba mna 40 degalwadde ze ndabye endwadde nnyingi nga katonda nkooye naye obulwadde bwenzi kuwawo bo bwayitawo nakyama emmanju okukojoba okufuka ng'omusuulo gwekutte nawulira obulumi mu bitundu by'emmanga emiranga n'amaziga byemmabambi nessaako nawulira ensonyi y'ekyokuba ategeeza bwento nga nzira waffe eri ku kyalo kazo ddamula yagejja nnyo okuyita we yandikomi olw'okutya okungi n'enzirika n'engweri okudda engulu nga ndi mudwalire emulago ddamula bagijjeeko ku mmeza batadde wali nakuba omulanga basawo ne bankwata abantu ne bakuŋŋaana ne banangira obwensi mwera bannese mna 40 debirwadde nze mundeke nette mna 40 debirwadde ngendera ddala sidda mna 40 debirwadde.